Kkooti ewozesa bakalintale ekkololo eya International Criminal Division ayongezzayo okuwulira omusango oguvunaana omubaka w'ekawempe Muhammad Ssegirinya n'owe Makindye Allan Ssewanyana okutuusa ng'ennaku z'omwezi ttaano omwezi ogujja. Wadde obuvunaanyizibwa okufayiringa petition mu Constitutional Court echallenginga oba ewakanya kkooti eno bye yasalombwa abajulizi bajja kujja nga beekwese nga teri abatunuddeko. Kyokka omulamuzi abadde mu mitambo gy'omusango guno Alice Komuhangi awadde omukisa abamu ku Basibe abavunaanwa n'ababaka Bano okubaako kye boogera eri kkooti, wabula omu ku Basibe akawangamudde bw'ategeezezza omulamuzi nga bwe yakwatibwa ku musango gwa kafwu mu kiseera ky'omuggalo, kyokka yalabirawo nga bamuteekako omusango ogw'okusangibwa n'emmundu kw'ossa n'omuvunaana okwekobaana n'ababaka Bano okutta abantu mu bitundu bye Buddu. Bakozesa ebintu bye simanyi nako bandayivaati nga bankwata kafwu kati nkulekereza ndi mu kkooti eno gye simanyi nako. We have a fee. Instruction is effect was ever. Okuteka yo direct petition. Wakanya ensalo gye wasalo wechiti we mulamuzi. Nge gamanti abayiro tuwako bujulizi. Baina babi kabi bulanketi bisuka suka babateke mbikutia. Bano basabye kkooti okukwata abasirikale be balumiriza okubasibako ebisango sango nabo bakwatibwe era basibwe mu kkomera bawulire obulumi nabo bwe bayitamu. Abantu baleeta okuwaako obujulizi nabo basooke bajje mu kkomera ngaffe bakwata bagamba tuwaako bali abasajja obuki obujulizi nabo basooke bayingire mu kabula muliro gye tuli eyo basooke bajje batuwaki babitebye bulungi maze banga nga tebajja mu kkooti nga tebajja mu prison tusobole okubaako bye twogera n'okunyonnyolegana naye nabawulizaako ku ssimu omulundi gumu. Bannamateeka b'ababaka Bano bategeezezza omulamuzi ng'abantu baabwe mu kkomera gye bali mwe batakyakkirizibwa kulaba bantu baabwe era wano omulamuzi atadde ku nninga akulira ekkomera abasibe Bano gye bali annyonnyola ensonga lwaki abasibe tebakkirizibwa kulaba bantu baabwe. I just want to make the record clear that it is the court that either releases or denies and not try to object because they are very simple instructions. Mu kkooti ekitiibwa ne bagamba nti nze bankwata kafwu naye ne bandeeta ku fayiro eno ne bampa ssente oba ne bantumya okulaba nti numiriza Ssegirinya nti bali bamu ku abo abagenda okubeera nga batema abantu ebijambiya mu Masaka. Mulamuzi agambibwa okugutulamu adduka ayeekweka. Kitwetaagisa okubanga tuli mu kwengejinga principal judge okulaba nti batuwa omulamuzi ne bamulagira lwampa kabakya kitegeeza musikambula ne bamutuuza mu ntebe asobole okuwulira fayiro eno kwa buli omu agitya. Shafiki Galiwango, BBS Refina, agesigika. Ye kiwiti ne sati.